Al Maj Production. Lwasa, oh Lwasa, oh Lwasa, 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 olikoma wa Lwasa, oliba otya Lwasa, weddeko Lwasa, Lwasa. Mugisha kansigaze ennaku yange nange nyakulonda piki yange. Hayi Nyamuhanga, Nyamuhanga, saasira Mugisha awo mpe piki yange. Mayinja yatandika okunkwata mu kanwa. Mayinja, Nyamuhanga, piki yange mukama. Ha, ha. Sooka onjigirize piki kati onoonya pikipiki yo nga nze sirina. Naye Mayinja olowooza ndi musulu? Kati Kati bwenkuyigiriza olaba kati tosobola kumporerayo kadiru konna ka sente nga nze nvuga. Kati bwenkuyigiriza mba nsigala wa? Kati tutambula ffenna, diru ki gye naafunye? Ebyokuyiga piki Mayinja nkubuulira ngu siri musulu, siri musulu. Kati kankwaturire openly, openly speaking, nyowe ndi Kyakabaale ntugamba amazima, sigenda kuyigiriza piki. Kati Kyakabaale, kati tuli ku ki? Omurimo gwange, Njigiriza piki. Omurimo gwange gwa bwa driver. Okimanyi ogenda kukoowa. Ogugwo gwa bwa conductor. Mpozi eno Sophie yagambye yasse busibo. Yetaaga kufuga kutesa. Yira wano lwaki neemenya? Nagula ngatto okwewunya maggwa. Kubire wano Mayinja. Omurimo gwange ngukora bulungi gwa bwa driver. Wakihurira? Ate okiteeke mu mutima gwo. Anakuba. Kasitoma. Ala, ala. Oliwa? Toli wala nnyo? Siri wala mukama wange. Ndi wano kumpimpi. Saawa zino zijje katikati. Yangu wano ng'enkuba tennatonnya osooke otuuke wano ewaka mangu mangu. Essebo. Kantuuke ssebo mukama wange. Essebo. Kale ssebo. Kozesa eddakiika 10 ze nkuwadde ndi wano waka nkulinze. Kale. Kale. Kale ssebo. Emmotoka negwamu amafuta ate ne musirika. Netuuka n'ewaka. Sophie naawe olina ekyejo. Alagati Mugisha, kola bw'oti. Bino byonna tubiwulidde, naye nnyamba vuga pikipiki. Wala we tugenda. Enguwa. Vuga piki twanguwe, vuga piki. Kati nga tulaga wa tuvuge fa. Kale deno, deno, si fa. Kati, Da wano. Kati onfulidde ddala omusulu. Kati ne gye ndaga simanyi Alagati yo. Mugisha, Ompangudde. ky'okola. Kale, kanvuge. Kati kanvuge tugende oba tuyingira mu nnyanja, tuyingire mu nnyanja. Nja kulagirira we tugenda. Ngenda kulagira, vuga kati. Oyo si ye Mugisha. Oyo si ye Naye Mugisha. ngenda kulagirira, vuga. Mayinja. Vuga. Naye kale. Kale singa nange onjigirizaawo, singa navuze dda. Jangu ovuge. Nedda taata, totondowala, emyaka otuuse mu emeka entondo. Gwe muto. Kati gwe ogenda owunya amabeere. Nze siri mukulu. Ha. Ndi mukulu nnyo. Kale. Naye kye ggamba, tugende tugenzi. Kale, tuula. Sitamani. Oraba. Oraba. Mayinja onayiga piki? Awo tugire twanguwe. Kati ogambye tugenda Busiika. Tugende, tugende, nja kukola gawuzi. Tugende Bugezi. Tugende. Akukuba ekikwa ku luno. Balimba. Konka okimanyi gwe wano ogenda kuvunzaawo? Ati obadde towulira, obadde Onteera empi, onteera empi. Kakati koma wano. Kakati naawe bw'oligiyiga, nja kutuula emabega. Nikisubule. Naye kati koma wano. Kakati koma wano. Ongobye? Sikugobye. Kati okukakasa nti sikugobye. Beera n'ekisumuluzo. Naye sisobola kuleka na pikipiki ate ng'olina n'ekisumuluzo. Kati sooka oleke. Bw'ojja ogenda, togenda kugivuga. Ebyo tebikwatako. Beerawo n'ekisumuluzo kanzije. Kanzije Mugisha. Naye Mayinja. Tuli mu bwangu Mugisha kanzije. Naye Mayinja. Kanzije, kanzije. Naye Mayinja. Ha. Kasita ebisumuluzo bimpadde. Ajja kunoonya. Ajja kunoonya. Sijja kutwala wa mukama wange. Sha, mpita musiru. Ojja kulinnya. Ojja kulinnyayo. N'engeri gye ngivuga musajja ayinza okungwamu. Luli nagitwala nkulula ate nkomewo nga nkulula. Kuno kamulage nti abavuzi. Kati ate abavuzivuzi bonna balina kunneebuuzaako. Olaba akati omugagga wenna atambula ekisumuluzo kigenda kisumuluza mu bantu ekikwata ng'envulu. Boda tajja kunneebuuzaako, otajja kufuna pamiti. Omwami awetera ku kyempenja. Ssebo. Piki tekyali mu muliro. Mugagga saagala kuwoganyiza. Saagala kuwoganyiza. Wabula Mayinja. Oli bulungi? Ndi bulungi ssebo, sirina mutaano byonna bitambula. Piki edduka mpisa awo obwedda bonna bonna baga nti ogenze n'onkubira essimu awo ngirese ngira ngi weebakamu mwebaka amakono. Emmotoka bonna nga mpisa bayise. Mayinja sibanga nakuwa lumbe. Nkuba n'encungwa. Piki ngitegeera. Ija ija mama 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 ogenze n'osituka n'ojja wenna. Ayayayaya yuwi nze Arrogant Mugisha. I am from office. This is office, office duty, office work. Wakireba eno State House. Nagambye oyanguwe kati enkuba eyina etuse natusanga wano. Kakati kyenjagala njagala mafuta, naye ndowooza ovuga eri amafuta ndaba nga tejja kukola kyenjagala naye nga kanvuge neya Sofi. Nogamba kovuga eno. Kati ogenda genda ofune akadomola ovuge piki ogende ku pampu ondeetere amafuta ngende. Nze nvuge piki nze ngende ku pampu ndeete amafuta. Nga bw'ovuze ng'ojja kugenda ku pampu ogaleete ngende ng'obudde enkuba yino nejja kunsala ate njagala gyendaga. Kati Arrogant Mugisha. Bulijjo omanyi ndi serebu wa kuno. Si gwe avuga ŋŋamba. Konka okimanyi sooka oleke. Otunda ki? Igura. Igurawo. Otunda muhogo n'emiyembe. Egi yonna erina muhogo. Ate bakwasaamu ngalo. Sooka oleke. Egi muhogo. Yawa. Enondozo. Sewa nde tutundawo ndo tetugabaawo ndozo. Osooka n'oroza. Bwe bimpoomera mbirya byonna ono mumalawo ono mumalawo ono ono. Alokusimanya nga Arrogant Mugisha ebyo bikola eri ewammwe. Konka okumanya ngu naawe ntandise okutakutegeera. Kati emiyembe ekola ng'emboga nizo nva. Bw'olya muwogo ng'okoza muyembe. Bakuyita ani? Wazze kulya na kubala baana. Konka yo Arrogant Mugisha. Yo muwogo yeewooma. Nze bosi kye mbadde nteesa. Eno emmotoka eno muli amafuta. Eno alutezi ekuweesa nnyo ekitiibwa. Nze ate oba ne bwempa kulondawo. Eno eno kyova olaba nti erimu amafuta terina buzibu. Eno emmotoka eno buli wayita nga wuuyo ebyo ate kugenda ate kunona amafuta naye bw'oba ovuze buvuze eno ate n'ekitiibwa kyennyini eno yeesinga. Nze mbadde ndowooza bosi ovuge eno. Awo wava enjawulo. Ono ne bamuyita Mayinja, ono ne bamuyita Lwasa, boda ku boda. Kati Mayinja alonzeewo ki? Aluteza. Aluteza. Lwasa boda ku boda. Alonzeewo eno. Okitege. Tonziza mu mboozi, tonziza mu mboozi. Funa akalimu. Sophie, tuwe kadomola Mayinja agende aleetera amafuta wano. Ng'ebintu olinga atabitegeera. Nedda.